Due to public demand, yowa davana bagamba. Wanukaji wefu data tegera bintu bigenda masebi ya mikine mune. Wachi wefu lata bitegera. Banange mbitegera, era nabidabie mikine puma. Neka timba gambechi. Abana bayo gere debyo nane babi malayo. Olina agamba ya yamba masikini. Olina agamba mukaziwe ya yari amuruma. Banange nyongero kubajukiza wina kunsiba mbagamba antifaba. Vubuka, mutu ukanotu ukanga mule maganye. Oba, temuso hakubeda perfect inga abantu. Era munange tuyomba mu amagali negei samu chofura vansiba ambagama. Bobo ina munonga chariwo. Muberenge vya mabibede bitono. Oberengo ina vya wesigari zayo. Kupa temugena kubeda bami kwanu forever. Era munango bada pana bagamba. Era mwana puma. Era mwana puma. Miki ya muyamba nyo. Miki ya muyamba nyo. Ningamba banaki. Rwacha yogeze dobo zili ya miki. Rwacha kopa miki. Banaki. Gaba mwabi ulide kulaifu. Nange bwe nabiwulidde wanuke gisimolo silenda. Omanyi waliwo gulire lenga anaeri no bakandi esonyu. Ogenda okulira nga bakutaginga. Wanuke jibako kyoyogera. Why are you quiet? But dear, bu voice note mwabuwulidde Miki yabadde ku live. Ate Miki yagambye mwesonyu omwana wajja kubasiba. Era munange kafupi deno. Mukyala munnaffe oyo deno olugambo yabadde azigudde mweza Miki bitya. Anti munaye bagenze ne bamwogera mbu ate sima bagende ku DNA ne ngamba ye omwana ono omuto gwe bakazaala. Ne ngamba deno wallahi deno ne bakuteekayo mukyala munnange siddamu kukuba nti no free deno. Siddamu kugamba free deno. Munnange bibaamu bibannomu abantu baawukana. Baawukana naye mwawukanye mutya. Kati nze siba ngamba abantu buli bw'obeera nga mufunye obutakkaanya n'omuntu temu exchange nga nnyo bigambo kuba mugeba mugenda kuswala. Omuntu ayinza okuvaayo n'akulabisa n'ayogera ekintu ekisukkaka ne mwerabisa bubi nnyo. Era nze wanuke gismall sirenda ne ngamba Miki awadwina ne puma wano. Balinga ba mukwano naye munnange omukwano tegubeera gwa luberera. Things fall apart mugambe.